banyereza ngambye tushali mbalala wano kibiina kya National Unity Platform kigenda kutongoza manifesto yakyo watuli wabweru era wabweru wano woolaba amagye gazinzeko poliisi ezinzeko eyeka ebinjiro twaba tusuubira nti mukibuga ekyembala tugenda kubeerawo nabagezi ba kibiina kya National Unity Platform naye ate bangi bawesaawa zino ensi emaze okubeera nga ekwata naye kiragira ddala nti bo ab'ebyokwerinda bali ku bunkenke balagira ddala nti ekiddako tebakimanyi nate nga bamanyi bulungi nti ye pulezidenti agenda kubeera mu kifo kino ng'atongoza manifesto embeera gino gy'olaba waliwo ko kilomita nga nnamba okuva bano we bayimiridde okutuuka awagenda okubeera okutongoza jjukira kutongoza kuno kwabadde kulina okubeera wali ku ofiisi za kibiina kya National Unity Platform naye okusinziira ku mawulire agava agalaga nti ye akulira ebyokwerinda nkani DPC ategeddwa kamyaga biseti yaddeyo n'ategeeza kino ekigenda kusoboka ebanantu nakyamula n'abagamba bagende ku Kasheka Stadium. Kasheka Stadium kino obanga kitunuulidde kisaawe kinene naye nga babawaddeko kaportion katono nnyo bwe twogerera bo abamu ku bakungu b'ekibiina kya National Unity Platform bano tebannabatuuka mu kifo kino yadde nga abamu ku abo bamaze okubanga batuuka naye nga bo abawagizi ekifo bamaze dde okukisalako wenjogerera be basingamu obungi nga obalaba gambye baze bona nga singa tebaliiwo naye ate kati balagira ddala nti kati kyekiriwo amagye gali bulindaala kwefaanirizako ekyali ejjinja nti kati n'essaawa zino amagati ge gasinga okusinga n'ebitongole ebyokwerinda nga poliisi bwe bali mu Kampala poliisi yalina n'aba Red Top naye kati wano amagye nga ne UPDF be basinga bano obungi era nga buli omu alaga ali bulindaala ndowooza obalaba abakutetwiga balinga genda kulwana abayeekera naye balagira ddala bakulindaala naye ate ekyenjawo ekinti abamu ku bano nga tebamanyi na Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'afaanana anti tuwuliddeko abamu nga bagamba ng'omwaka ngamu n'abagamba wuuyo atuuse oli n'agamba nti nze simanyi bw'afaanana ndowooza obalaba abawagisi baabo bakutte ebipande batandika obisiimuula okulagira ddala nti omuntu owe bamwagala yeye mbeera yes tebannaba kuweera nnyo bangi nga kye tugenda okusuubira oba kye twalaba mu kibuga eky'e Kampala naye ate kati beeyo b'ensonga bangi bangi tulaba James Mubiru omu ali mu struggle n'abamu bawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform bali wano bakutte wano ekitundu ndowooza balaba abakungu b'ebyokwerinda mu bitufo byonna webali abali mu nsiko gye bali okwotadde n'abo abali mu bifo ebyenjawulo naye nga ffe wetuli okuba nga tukutuusaako byonna wano ali ku Kampala TV tukwebaza webala okubeera ate ng'okedde naffe mu masya gnaku lwakujjukiza nti olwaleero ekibiina kya National Unity Platform batongoza manifesto yaayo jjukira eno yali yakutongozebwa olunaku olw'ennaku z'omwezi nga ssatu omwezi guno Robert Kyagulanyi Ssentamu we yeewandiisa ng'ava e Kyambogo Sports Ground naye okusinziira ku bakungu b'ebyokwerinda kino tekyasoboka nga bagamba nti ebyokwerinda byali tebinnaba kubeera ate nga bitebenkera kati kino nakifuna kipostponding oba nakyongezaayo paka ennaku z'omwezi z'omwezi zaabadde mukaga onaku olwajjo naye kino tekyasoboka ate nakyo oluvannyuma okubeera nti Dr. Anas Kaleesa yabadde afudde ate ng'omubaka alina okubeera mu kuziika nakitunalwaleero ensonga ebuuza lwaki lasireese mu kibuga kino eky'embalala mbalala yabadde yakafuuka site getumanyi bulungi nti ge maka oba kyekitundu omupresident sitting president waali oba wazaalibwa tunagamba nti kwabadde kusoomooza oba kulaba nga agaziya bantu be kino bye tugenda okubeera ate nga tulaba olunaku luno olwaleero naye nga enteekateeka ziraga nti eno ab'ekisinde kya People Power n'ab'ekibiina kya National Unity Platform nayo gye bali bangi okusiriikirira kuno kwolaba n'okuyimirira wano nga teri agamba nti kino kye kiddako ndowooza olaba abakungu b'ebyokwerinda bakyakolesa emirembe kasookedde tuukidde wano tetunaba kulabayoko yadde tiagaasi yadde canisters yonna naye ng'abakungu b'ebyokwerinda balaga bakuumye emirembe abo abantu b'olaba abo bali awo bayimiridde okuva mu maka ag'enjawulo ok ekyenjawulo kiri nti mulimu abambadde red abambadde obukofiira abambadde overalls bangi batandise nabo okubeera ate nga bawera nga mulimu n'abantu ba bulijjo abambala engoye eza bulijjo so kyeffe twagala okubeera ate nga tukulaga otegere embeera nga bw'efaanana mu kifo kino tuli live ku Kampala TV
tulina okuba ate nga wetegereza byebyo ebimu ku ebyo ebintu ebiri mu ffe kino poliisi egezezaako okuba ate nga eziba amakubo amalala agali mu ffe kino okugezaako okulaba nga eprotectinga oba etangira abantu okuba nga batambula okutuuka eno nga bw'olaba ekkubo lino waggulu awo waliwo essomero erya Ntale School wetulowookeza ddala nti essomero lya byafaayo nti pulezidenti w'eggwanga Uganda we yasomera okusinza ku ebyo bye tusoma kati tova waliwo kilomitas ntono nnyo okuva ku ssomero wali okutuuka wano awali kakiika sports ground ekitegeeza mitas ntono nnyo kati ate nga oba wakatambula kilomitas ziringa 10 zokka waliwo ettendekero ery'amagye ekitegeeza olunaku olwaleero tuyinza okulaba ab'amagye nga bangi okusinga abapoliisi nti bali ku binu ne wano awali sports ground awagenda okubeera emikolo kati njagala kulaga ki ekiri mu kisaawe ezemmotoka z'olaba ezisinga wano z'abakungu ba byakwerinda tebakkiriza bantu bonna kubeera nga bapaakinga motoka zaabwe kumpi n'ekisaawe kino ndowooza olaba ebipande oyinza okugamba nti eno teri bawagizi ba teri bakandidati ba people power naye gye bali ebipande by'obujaba ekisaawe we tugenda okubeera byamezeewo dda ate era weebiri kiragira ddala tikati wano embeera eyo swaggulire abakungu b'ebyokwenda bamu batandise okuvaawo balaga nti ate kati waliwo webagenda okudiployinga awalala oluvannyuma lw'okubeera nti wano bataddewo amagye nga ge galisinga okukola omulimu kyekyo ekiriwo ngenda nkutwala ku entrance wano ndowooza olaba ekipande kya pulezidenti bakitadde ku entrance wano okulagira ddala nti kati ono y'aliko wetwakeredde wano zaabadde ssaawa nga 12 ssaawa 11 ebipande ebisinga kuno babadde baganya okubiteekawo naye bamaze ne babiteekawo ng'eno ye gate kino kye kisaawe kyakakiika ground awagenda okubeera okutongoza okwa manifesito kw'ekibiina ekya National Unity Platform wano wetambulira ndowooza ekisaawe okiraba wano wetugenda okubeera kisaawe kinene naye nga bataddewo weema ntono nnyo ekitegeeza nti bagenda restrictinga abamu ku bantu okujja wano nga abamu ku abo bagenda kuba balaba bazi okusinza kwagamba wuye genfunyeko wano ndowooza olaba naye ekisaawe bakijjudde ekisaawe kino kiriko abantu ku mabbali abantu abamu kiriko abantu abamu abali ku mabbali b'oyinza okulaba nti beetegese nabo okulaba omukolo guno era nga kati njagala kuwaako omu ku bano Nabiira Nagayise Mpala y'omubaka wa paalamenti akiikirira Kampala kati avaayo okubeera ate nga ayogera kamukuwe otegere enteekateeka ze zaalina olunaku luno lwaleero era mugumye buli gw'osaba munnayuganda omugamba bugambi twebeereremu omunyankole ayagala enkyukakyuka omukika ayagala enkyukakyuka omufumbira ayagala enkyukakyuka omukonjo ayagala enkyukakyuka omulugwala ayagala enkyukakyuka omukyoli kyekimu omusoga kyekimu omubisi kyekimu kati buno bwonna obuntu bwe tubadde tulina okwesaagirako nga twegereja tubirekera awo abantu bonna basobolaoba olinaebawo omunyankole tomugala gwe wamwe buli bulungi kati babazinzeeko babatukumidde nawa goloza bali bulungi ndowooza kati tube bumu kuba tukyaganye yaze kulaga nsi yopozition ebaddewo naye kati yopozition yatuuse avuganya yennyini yatuuse era ffe abamu tayimu yaffe kusanga twali tulina okubeerawo tukwate ebifo tusobole okutuuka ku tayimu Robert Kyagulanyi waanaaviirayo tukolere opozition entuufu wembagamba opozition entuufu one kakiika twaddawo dda nga tulonkinga ebino ebyayita ebyebibiina ebyenjawulo ebyaliwo naye kati tekibangu ekyobaddewo lwano twajjako wano ekakiika wenyini yes byaliwo naye nga tebagaana bantu tebadiployinga we badiployinze lwaki badiployinze bwe bati tekyaliwo twaliwo luli mu wokutuwaaka twajja netukolaki yali tujja ekakiika nze yalaba kiri ate yali kimu kiri munda naali mu kino munda kiringanga emisana n'ekiro n'ogamba olwaleero lwakisira aba ate lwaki nalabye kulumu kati obudde bwakedde omusana gwayase Robert Kyagulanyi alaze opposition real opposition wa Uganda yaani era mwabadde bakyalowooza nti waliwo omanya forces tewali forces waliyo emiyoko
Adebalo was opposition to inner constitution. NUP inner constitution. Amanya te duako. Galaga. Nakubali bali ndo muntu yenyini na yo muntu yalabise chivulanti kati bagala mutta bagamba Kerode yategeera waliwo omwana omulenzi gwe bagenda okuzaala n'ateekawo abagenda okuwenja omwana oyo mubalamu ndoza baba balazi Kerode anoonya mwana agenda okununula bamulanga atayo Robert Kyagulanyi afuuse ensonga mwankole afuuse ensonga gyonna gye twayise entungamu afuuse ensonga ku lwa Uganda badde njaga mubeere na mubeemu amaanyi akalulu kano kakwebeereramu nsolo ku kizigo oyo ye mubaka wa paalamenti akiikirira Kampala Central ndowooza olaba n'ambyulensi zimaze okubeera ate nga zituuka ezigenda okuba nga zikola kwabo abayinza okufuna ebisago okuva kuba ku maddembe abayinza okubeera nga batuusaako ebisago abakungu bangi ab'ekibiina kya National Unity Platform bo mu kifo mwe bali batuuse dda naye bali nalabyeku wano emmotoka ya gavumenti erina enamba emyufu simanyi baani abagiddemu tuyinza okulaba nga n'abakungu okuva mu gavumenti nabo mukolo guno baguzeeko ndabamu abantu bazze eya UG abagigiddemu si bategeera naye baba nga bazze nga ba UG kitegeerekeka nti kati omukolo bazze mu situago waliwo bano abamu ku bantu abagambye nti twakedde bukeesi omukolo ogulaga otya Mukolo gwo gutambula bulungi abadde poliisi eyagala gezaako kutiisatiisa abantu manyi bannayuganda abamu balaba ku poliisi agamba egyo si migo siti ya gaasi naye nga bannayuganda mbasaba temutya poliisi n'amagye bakuuma ffe era mwe mubawanika kubate ennyonyonyo busajja buno temona kye buli kati nga nze Bobby Yanga obusajja obwo namala obutegeera nze nakolako ka training katonotono kakola preventer era kati manyi omusirikale eyo ky'osobola omukola n'akukuba naye wano tetuyina musango gwe tuzza tetuyina musango gwe tukoze tubulireko embeera yali e Kampala ne wano kiki kyola waliwo enjawulo oba kifaanana enjawulo eriwo nti kuluno tebakuba kuluno kubanga babagambe omusajja ali fully nominated era mumuleke anoonye bwe bakampeyini mumuleke akube kampeyini ye era naye mukwogera kwe ejo yagambe poliisi mumpise ng'abantu abalala siri mukozi wa fujjo byenjogera tebimenya mateeka tebiwemula so mundeke era pulezidenti waffe tukwebaza nti ffe twetuliko twalaba ng'ovuddeyo naffe ne gamba tugenda kuzikira katuyinde paka tuyina okufuna enkyukakyuka so bannayuganda abali eyo nga mutya mugamba obusajja bugenda kuba abaana baffe bugenda kubata nedda temutya ffe tuli bamalirivu tugenda kununula ensi yaffe era temuyinza okulowooza nti oba bano abaana waliwo abasasula nedda teri atusasula ne transport tuteekamu waffe n'oyiya nga toyina naye bw'ofuna mukwano gwamugamba mbambi nyamba njagala mperekereko pulezidenti nze mubeera ku kiddo era ne bw'okuba emigo egyenkanawa juzi wano obusajja bwankuba kamulale mu maaso amaaso negaziba abaana baali bamanyi sigenda kuddamu kutambulanange nali ndowooza sigenda kulabeni ne bannayuganda ffe tumanyi kye twagala nze ne bontemako omukono ne bukya nga siina mukono sisobola tesejjusa tibanange oba lwaki nayingira ebintu bino no munnange omusajja alwanirira ffe kubanga ye Kyagulanyi saawa zino yandibadde wuwe waka nga atudde nga talina kimusumbuwa ayina ekyokulya ayina ekyokunywa naye saawa zino omuntu gwalwanirira yenze alwanirira nze atalina kyenina ye nga ye ayina buli kimu naye saawa zino emmotoka ze ziri Arua ziri mu kuvunda bizinesi ze zikyankalanye olw'okulwanirira omuntu wa wansi kati munnayuganda gwe bw'osirikira eyo oba omusaddaasi oba nga amuliddemu olukwe naye nga pulezidenti waffe tukukakasa nti ffe tetugenda kuva ku mulamwa tetugenda kuzikiza tuyina okunula ensi yaffe bannayuganda abali eyo nga mutya simanyi omusajja agenda akakwatamu agenda kukola kinedda amaanyi gali mu ffe amaanyi gali mu ffe temuzikiza mujje tukwataganire wamu tukyuse obukulembeze kweyanjiza oye Bobby Yanga kati avuddeyo okulaba ate nga sitwaga kibeera nakugambye nti waliwo n'emmotoka za gavumenti ezimaze okujja maze kulaba nti emmotoka za gavumenti nazo ku mukolo zazze abagiddemu si bamanyi naye kiyinza okulaga nti omukolo baagwagadde nkutegeeza enteekateeka zitambula ambyulensi weeri abanaafuna obuzibu kuva ku bakungu b'ebyokwerinda bamaze dde bateekerateekera njagala kulaga erudde eno awe bagenda okubeera omukolo tenti weema oziraba kapeti emyufu bamaze dde okuteekawo naye nga okusaba kwetaagisa kubanga enkuba eggulu walabika eninga eyagala okuyiwa emikisa ku pulezidenti waffe biibino wano
ndozo olaba kisaawe kino bakikola bulungi nti abantu abatasobola okubeera munda muno basobola okubeera wano ku mabbali wano ekisaawe abali munda waliwo weema ziri bbiri zokka bw'oba baziimu weema esooka etuuza bantu 10 eddako y'abantu 10 eddako y'abantu 10 naye nga zino ekikumi ez'ekikumi ezisooka ebbiri mwe muli obutebe kateekate ziri endala zirimu abagenda okukola ku sound erudde eno waliyo pavilion eyo kitegeeza nti abantu abatasobole kuyingira munda bagenda kuyimirira wano era basobola okutuula awo n'ekisaawe ndowooza nga bw'okiraba kikaka mu bulungi kigazi bangi basobola okuyimirira wano nga tebayingidde njaga kusoboka kubala abanga ate nga tufunako abamu ku bakulembeze ab'ekibiina kya NYP abamu abasobodde okutuuka wano naye nga bali mu kafubo ndowooza akafubo okalaba obubinjabubinja butandise okuba ate nga bukuba enteekateeka omukulembeze atuusa atya wano era manifesito ensonga ezirimu naye nga gwe ng'awulira manifesito gwomulundi gwe ogusooka omulamu omukulu guli nti e New Uganda bo abannaffe bali ku securing the future president yagamba tuzimba Uganda mpya naye woba oyagala okuzimba Uganda mpya jangu wegate ku struggle abamu ku bantu be twali nabo e Kampala sibala bino mujje twegate ku struggle tulabe nga tuzimba Uganda mpya akakabinja kolabawo abamu ku bakulembeze n'abamu ku bawagizi ab'ekibiina kya National Unity Platform mu kitundu kino eky'embalala era nga tuli wano ku kyalo ekye Rukoma Kukoma kino ekyalo abamu ku bakulembeze abaliwo batandise okuba ate nga batuuka engeroza geeti ogirabeeyo buli muntu agenda okuyita okusobola okubeera ate nga ayingira munda muno era nga ekisaawe tusobole okuba nga tukizibe oyinza okubuuza nti kati saawe ne pulezidenti aliwa olunaku olwayise olunaku olwajjo yabadde e Ruhama mu kuziika Dr. Anas Kaliisa era enteekateeka de ezaasinze zabadde zisaba abantu nti ebitongole by'okwerinda nga bazze wano basobole okumuyisa bulungi ng'atongoza manifesito ye buli omu amaaso gatunudde mu kkubo okusobola okubeera nga atuuka wano n'abamu ku bantu baatuuka nabo waliwo abantu batumaze okufuna amawulire nti poliisi eyinza obutabakkiriza kutuuka wano oluvannyuma lwa bantu bafuna emisago n'okwatibwa bwetwali mu sitwagwe y'emagere ku lunaku olwawulwokubiri olwa wiiki eno ennaku z'omwezi nga 3 omubaka wa paalamenti owa Kyaddondo East bwe yeewandiisa era nga mubano mulimu Ed Mutwe ne Madam Ssenyonyi omwogezi w'ekibiina bano bafuna ebisago bingi era tuyinza okubeera ate nga okubalaba genda kubeera mukisa byebyo ebitambula eyo emotoka zina kugambira gavumenti bazze okusobola okubeera ate nga nabo babeerawo ku mukolo guno UG0034N ekkubo nino lyeryekkubo lyenakugambye dda nti lyeriyingira wano olwo ni lyokyagala okusobola okuba ati newetegereza kati akafuba akali awo abo abawagizi b'ekibiina ekya National Unity Platform bali awo bangi naye kati tuli tabikirira kutuuka ennyimba ze bayimba bayimba zimu tuliyambala engule ebikwatiridde ekibuga ekyembala naye ng'okuva gye twakeeredde njagala okutegeeza ekibuga kikakamu era ndowooza poliisi bano ebitongole by'okwerinda bigenda kunoonya nsonga ki gye bagenda okwekwasa okuba abantu ya gaasi kubanga naabo bawulira bayimba bayimba buyimbi telyakuba mayinja telyakunasi naye nga balinga abasosonokereza poliisi naye ate nga bo bayimba buyimbi kale njagala kwegatta wano sobole okubeera ate nga tutegeera ki ekiri wano era abaawo boogera ki naye nga tukwebaza ali ku Kampala TV olunaku olwaleero byonna byonna ebifa mu kibuga eky'embalala weesige ffe tugenda bikutuusaako omubaka kyanaayogera abakulembeze kyebagenda okwogera byonna ogenda bifuna wano nkugamba tuli mu situago gula data teekako data amala oba teekako jibyo oyo teekako jibi meka teekako osobole okubeera ng'ebintu byonna byonna obifuna kati eno situago gyetulimu njagala kulaga bano be bamu ku abo abantu kati awoogera kale ebyembeera njagala ate okulaga ebiri erudde n'abakungu b'ebyokwerinda amasimu gakuba tebassa wansi twagala okulaga waliwo emotoka eyingira wano
ejudde abamagye twagala okulaba ani agijiddeko kyenalabye nti ekitundu kino n'abamu ku bakungu ba gavumenti tulaba leddika zaabwe ziyita wano zeetegereza ki netwagala okubeera ate nga kyetulaba wano byebino ebiri wano naye ng'embeera nzikakamu nkugambe waggulu awo okuva ku ssaawa kino we bali essomero lya Ntale school we bagamba nti omukulembeze we yasomera biibyo era ludde eno pressure teri nnyo pressure eri nnyo waggulu naye ate nga waggulu eno pressure sinene nnyo abantu bo batono load blocks bazitaddewo kyolina okuba ate nga weetegereza nti blocks ziri ekisaawe kyo naawe kitandikira kati ate weetegereze wano ekisaawe kino tekiko fensi singa abantu baba bayitiridde ngaagala kuyingira mazima gali nti tebasobola kubagaana kubanga tekuli fensi kafensi kali munda segezi oyinza okwesanga ng'olina abantu abayingidde wano mu kifo kino kinina okutegeeza nti ebubone webategedde nti agenda kujja wano abagezaako okutimbatimba ebipande ebirala ebyabana NRM okujjawo n'ebipande ebirala ebyaba people power naye nga situago yeegenda mu maaso kyekyo embeera nzikakamu obuzibu tebunaba kubeerawo nnyo bw'amaanyi okuva gye twakeeredde zizino essaawa zigenda kubeera ttaano ziweze ttaano enteekateeka tezinabatandika naye nga tulina essuubi nti mukadde kwona okuva kati njagala kutegeeza gwalaba Campfire TV nti ye omubaka pulezidenti w'abantu anaaba atuuse mwakugambye ekitundu kyonna kijjudde basirikale kati olaba waggulu eyo eriyo nnimiro naye kati njagala kulaga weetegereze olaba omuntu olaba awo waliwo munnamagye awo olaba kasuulu eyo kati awo waliwo muwasanyi oba omulaba bintu muwala nagati omu omuvubuka yatunda abadde ayisaayiseeyo bambi atunda bintu bye naye omusirikale tamuganyiza kuyita eyo kwegamba bazinzeeko kilomitas okuva ku kisaawe kino nnyingi tebagala muntu akiyitaku mu kifo kino waateebwawo kamera eno ekeeta bikolwa yiiyo ndowooza kyensonga lwaki bagamba tuteeka wano emikolo gino oba oliawo tunasinza gye tusinza command center ne tulaba ebyo ebigenda mu maaso ne National Unity Platform onaku olwaleero etongoza manifesto New Uganda jjukira Robert Kyagulanyi Ssentamu enteekateeka zavuddengayo ng'ayogera ng'agamba azze kuoyo munnayuganda atulugunyisibwa azze kuoyo munnayuganda abonyaabonyezebwa azze kuoyo munnayuganda yagala eddembe n'okumalawo obuli obwenguzi n'obukulupya kyetumanyi kino kinaaba kikoleddwa oba kinaaba tekikoleddwa byetunuulira olunaku luno olwaleero jjukira kampeeni zitandika ku lunaku lwa mande naku z'omwezi nga mwenda ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda yavaayo n'akakasa sooka tiwaba tongoza manifesito olunaku olwaleero kunaku lwa bbalaza asobola n'okutandikira ennyini eno obaoliawo bo abantu beeno ne batandika okubeera ate nga balaba kozi olaba siwaga ye n'amaaso abagezaako okubeera ate nga bateeka ebipande ebyabamu ku abo abawagizi ab'ekibiina ekya National Unity Platform abamaanyi mutundu kye kati oyo gwe batimba yagezaako okubeera nti nga babamu ku b'amaanyi eno ndowooza balaba twagala okwogeramuko nabo tulabe swaga etambula etya omu ku muvubuka ono omusanze atimba ebipande ebya pulezidenti atubuulireko tulina timba Kyagulanyi naawe ino timba pulezidenti mpiera kyekimu yuno kyabulanyiwakyendaba wano wonna mujize ne wano wansi lete kyemupi oyongera lwakuba kino kitimbye bubi kibadde kyetaaga okwongera muwaggo Gracias.